Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Olunaku lwaleero njagala tutunuulire eddagala eryo eriyitibwa omwenge. Ogwo guyitibwa omwenge omuganda. Njagadde tulabe omwenge guno bw'oba ogenda gunaabirako mu ddagala ery'emikisa oteekeddwa kwogera otya, kye tuyita okulaamiriza. Kusookera ddala bw'oba oyagala okugunaabako osobola okugunaabirako mu ddagala eryo eribeera ery'emikisa, naye mwenge ki gw'oteekeddwa okunaaba? Oteekeddwa kufuna gwe tuyita omwenge omuganda. Kati omwenge ogwo gw'oteekeddwa okubeera ng'onaabako, beera ng'ogufuna. Bw'otegeka eddagala lyo ery'emikisa eritangaaza emikisa gyo, osobola okutonnyezaamuko ne ku mwenge omuganda. Toteekamu mungi, teekamu mutono. Bw'omala okuguteekamu, bw'oba onaaba, beera ng'oyogera kye tuyita okulaamiriza. Bw'oba olaamiriza, beera ng'ogulaamirizaako bw'oti. Ogamba nti guno mwenge, n'ogamba nti emikisa, okuweebwa, okuganja, ebirungi byonna bintamiire bwenge. Beera ng'oyogera bw'otyo ng'onaaba eddagala eryo eririmu omwenge. Kankuddiremu, ogamba nti emikisa, okuweebwa, okuganja, ebirungi byonna bintamiire bwenge. Beera ng'oyogera bw'otyo ng'onaaba eddagala eryo mw'otadde omwenge omuganda. Kiba kiwedde, awo ogatteko n'eddala ly'oba ogasseemu. Ne guba guli gwokka era osobola okugunaabako. Oteeka amazzi mu bbaafu n'otonnyezaamuko mutonotono, toteekamu mungi, oteekamu mutono. N'oluvannyuma beera ng'onaaba amazzi ago g'otonnyezaamu omwenge. Era osobola okwogera, osobola okugamba nti guno mwenge, n'ogamba nti emikisa, okuweebwa, okuganja, okwagalwa, ebirungi byonna bintamiire bwenge bw'otyo. N'ekirala osobola okufuna amaduudu ge bayita amaduudu n'ogayengera mu bbaafu bulungi. Osobola okugattamu omwenge omuganda era naddala ku ggwe omukyala osobola okuganaabako omwami wo abeera ajja kwongera okukwagala, aba ajja kukwagala bulungi nnyo, ajja kukutamiira. Era naawe omwami osobola okuganaabako ng'oyagala mukyala wo oyo abeere ng'akwagala. Kati bw'oba oganaaba amaduudu ago osobola okwogera, osobola okugamba nti mwami wange njagala onjagale ontamiire bwenge ng'amaduudu bwe gatamiiza abaganywa. Omwenge ogwo osobola okugwogerako nga bwe nkunnyonnyodde. Kyekyo kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 emu, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.